Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wapre Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Tulabe muna fono ye agamba atya. Hello, Sebo. Sebo. Nze bampita Mukunja wa BTFM wano mu program Endobeso wangambye nkukubireko. Nina direva ngomita Jamiru. Nzira yewa kane mwogera ko nga ndiri mukazi wange atabuka. Atabuka atya ate. Togera kuba Jamiru bo twali ba Jamiru bo bayaye bo biti. Ubu yanyavuga. Ate ngendo okulaba nga tesimu ya mukazi wange. Evuga ku simu ye. Neno zanno nti Jamiru. Alaika ino lugambo lwankoleke lwa mukazi wange kuba mukazi wange njogera naye nga atabuka. Kunoonyereza ko Jamiru oyo. Kunoonyereza ko. Obo liawo ali mu kukuvuga ngesimu evuga. Mbandi awo nga ali mu kuvuga nga ndaba tesimu evuga. Yakukyala wange kuyiye. Kati gwe yavuga yakola ati yajikwata yajikola yajikwata neze nalingiza winjira asigala yenga alinga najirabye najinyiga n'ensirika nga tevuga. Kakati gwe nesimu giwampereza yani eriweyo gwe jengendo okubako ya mukazi wange yabuye ya mukazi wo ya mukazi wange yennyini. Kale kakati gwe nayogerako ne mukazi wo kale beerako ku simu tovaako oli driva yani Jamiru. Kale beerako Kumachakula nesisimuka Omukunja nakachwa na moto mubalanguzi. Kumachakula nesisimuka Omukunja nakachwa na moto mubalanguzi. Bela feme chitabu licho muziki katulabe jamii mchala agamba atya kamusulemu gye bayita sinalabuka ndikamukube mu sinalabuka awo. Hello. How are you? Hello. How are you? I'm okay. How are you? Oliwa? Sorry, who is this? Jamiru. Wange? Jamiru. Kugonjera Grandpola. Mama, Jamiru. Astanse kutegedde. Oli bulungi. Kutegedde bwenjogera naye. I can't talk to you. Naye mwana gwe essa bubi. Age yagambye antegedde ndowooza eddoboozi lya Jamiru liganye. Kwokinga. Namukuba sinalabuka. Nago. Oli otya? Bulungi mukwana mpozi. Bannange. Olabye bwe nkulowoozezzaako? Era ndowoozezaako. Nsuubidde omuzima abadde tukisuubita. Ovuga ojje eno wange? Amba nina mu ddwaliro. Kiki? Ewali nina kugemesa mwana. Bwali badde nange sweetheart wo n'otaŋŋambako? Namba gyokuliddeko yawo. Nasiye Kampala. Twali olukumu. Bannange nze sweetheart wo n'otaŋŋamba? Nti wazaala omwana otwala nakugemesa?
Omugemesezaawa? Mengo. Kakati bonna avaayo n'akulabako ekiro. Bonna avaayo n'akulabako ekiro? Bakandabi. Kankubire nga maze n'ondi mbantu akwogera. Kale. Kangama okuvuga alina kukubira. Nsimuddamu. Nja kutabulatabula kwaya. Era wagitabudde. Agenda Mengo. Ate ekiro wana tufaayo nja kukubira linda kukambe wano. Waliwo abantu sobola kwogera. Oba obadde omuganda wa musajja. Mulamu we. Bela mfeme chita buli ky'omuziki naye oba otegedde. Omuntu omukulu asensinga alowooza alina waliwo kalavulava waliwo omuntu atasobola kusomera bbaasi. Ati akati bw'abanga buli oyogera ku mukazi ono ayomba ate bw'awulidde Jamiru n'atandika okuwoomereza kati ntwala mwana kumugema ku muvubu li ayomba ate kakati ali mu kuwoomereza usensinga kati akakodeko okuyomba bapanga ki Mukunja Wange ono kabaya enamoja mugomba ezirobwe Jamiru omukazi yamwagala Leo mukama wangu baba yamugize Jamiru oyo ngamuvuga avuga byamuvuga Kakumulimo amugobe mukama wange Hello Muku Wange wasize mukyala simusi bulungi nnyabo wasizotano nnyabo nayo oyo omukyala n'omwami oyo akazajja kebazajja tekategereka oli walabe essimu yono ng'evuga lwaki tamubuuza ti essimu ya mukazi wange ekola ki andi kakati gwokozesa intelligence topapa ati kakati akitegedde akati ozala bwevuga ng'abakwataganye bombi sigadde nti babadde abo ekireko webale Mukunja yawe baletuweereza kale sebo awamu n'ennakacwa n'amooti mu balanguzi Butere bono Uganda tabo ngamanya nze mulageza nga bujanga nze musiro nali Mukunja kati kiwe musajja ekyokuyiga ekitegedde ti omukazi oli omusajja oyo ayagala mukazi we ate atayesa anoonya ki nze mujeza bamwe mama ndo batabagala nnyo kudduka ejjeza atumbudde BTFM Mukulu Mukunja sebo tata bale tuweza bannaye kale ono kyabeyi wa mukimbo enti ndaboa naye okuwomereza okwo Mukunja okulabya oke baddaye nkulabye kubadde ng'okusufu nga waliwo engeri omusajja abeere stede webale oyogera mawotaki okuvaana Omukozi oyo omukazi ayeka muyaye muzibu omusajja agume munnaye kasa BFM ekinta buli ky'omuziki katulabe ndakacwa nambo timbagala nnyo kale webale nnyo mukwano atwagala okufa obufi Maaka webale kuweereza nze Fiona ennakirebe bannange naye oyo omukazi naye musiru gwetesensingako nti nno Jamiru eddoboozi lyeri no ono simukwata si yeye mujjeko mukazi musiru ne Jamiru alabika amwagala kale laba obufumbo obugenda okwononekera obwerere ali kuwa boda already ye yamwagala dda kati ate bwonooneka yafuna dda bw'alagamu yali makaca n'amooti mwasuze omutya mikwano obulamu bugamba kimu baletuweereza bannange oyo omukazi okiraba bulabi oyo omusajja amwagala yena yeewoomereza olwewoomereza akuba n'akakule aye bannange tegeeza omukazi bw'akuba akakule omanya nti gwakubidde akakule amwagala ntwale eri nammwe mukunzi lwegamba ti kyendabye omukazi yayagala omusajja era omusajja kitegedde dde omukazi ayagala omusajja alonye kiddako lwegamba ti niwano ekyusa naye kakati awona kakyo bw'obimanya nti bakuguddemu okola otya no kakati omukyalo n'okuseka mmwe kwe mugamba muyemu mwintu waliwo omuntu nga ye bw'aba ayogera abeera bw'ato Mukunja Amooti mugyebale nga bw'ato bwe yakula ekitegeeza nti nno Jamiru waliwo ekigenda manze abakazi bapromotinze obwenzi gwese weebuuze ini bannaye abakazi kyemutukola mwebereremu mususa mwandikomye mujja kufuna COVID-19 bana mususa ajana kufunira mu COVID abasinzi mwe tuweereza ono mugabo kawunira omutani wa Nalongo
neze nga wendaba oyo omukozi oyo derevu yate okubanga ayagala mukomusajja oyo olaba abadde teyeebuzaabuzamu wadde n'akamugwayadde ebintu byayogera alina kyamumanyiiko tumiddeko abantu bonna abali mu lokodawuni kubanga gwe wakiri yali naye oluwulidde nti Jamiru sebo owuliriza Jamiru driver ajja ewaka oli omukyala bwe yakula be bano abawogera nga baseka munnange nakakyamwe bali kuweereza naye nze okulaba okwange oyo omukyalo oyo musiru kubanga omuntu gwoyogeredde naye ebbanga tekisitoira tosobola kubulwa ddoboozi lye era olirabirawo bwoti ng'otegeerawo nti ono nedda si yeye naye gwe ne bakubira essimu ate ne baddamu ne bagikubiramu mulimu abantu abamu abeeteeka mu bwenzi naye nga tebabusobola sigadde ndi wanene ebugoloobi nze Kato James mwebale kuweereza naye kati nze kyenkola ne mmanya nti duleva ebintu bwe batyo bwabikola nga nkeera nga ngamba mukazi wange nti omanyi ninayo omukolo gomesa eyo gy'oba oyambala nange nga nsuulamu ekkanzu liteekemu nga mumutwalira mugamba Jamiru Wange mukulu mukama wange nze muko kikyate mukazi wo wuno mukuleetedde mpe enkoko yange nze ŋŋende Yes, mugama mutya mikwano gyaffe tubaagala nnyo mwenna abatugoberera ku channel yaffe eno mwebale kubanga mutambula wamu naffe so kano kalango katono nnyo tugenda kubanga tukayisaawo era nga tubeetondera olw'eddakiika eno naye nga tubagamba nti kino singa kiba kiwedde akalango kano tugenda kuba tukajjawo kaleme kubeera nga kali mu ddakiika eno naye nga tulina channel yaffe endala eyitibwa ewaffe Comedy TV gendayo subscribinga ku channel eyo twetaaga just abantu 105 wano ku channel eno tuli abantu emitwalo 2 tusobola kikolera mu wiki emuyo nakiwedde kwa twetaaga abantu batono nnyo tubeere nga tusumulula comedy yenna ba comedian bamazedde okwetegeka ogenda kubanga onyumirwa tolina kyogenda ku missing tugenda kubanga tukujjako space so gendayo subscribinga botyo wano wansi kweno video nyini comment esooka waliwo link ya channel gendayo oginyigeko ogende ku channel so ogenda kubanga onyumirwa tukole ekintu kimu tugendeyo tu subscribinge so tubebaza mwebale nnyo mwebale